Atifuwane Masaka tulina abakulembeze abaawumula babiri mumuyinza okugoberera. Oweekitiibwa Sekandi yali deputy speaker, n'akula n'afuuka speaker omujjuvu, n'akula n'afuuka vice president. Mu parliament gye ntuula ate nga gye tuziza ssente mu commission, tumuwa akasiimo buli mwaka ka mirundi egi. Tumuwa aka deputy speaker, ne tumuwa aka speaker, ne tumuwa akaki ka vice president. Bangambye neyo mu commission gye weewaana gye mutuula Kyagulanyi yakuteekayo sigo weeteekayo. Bw'ogenda e Kalungu, kintu musooka yali prime minister, tumulabirira yali prime minister, tumuwa akasiimo buli mwaka. Kakati yalida opposition y'omu ku bakulu mu parliament. Era etteeka akasenyonyo akasiimo kajja ddi mukimumbuulize, temulina bigambo. Abadde balida opposition abaavaako bo babawadde akabe nga bagamba tebawa akasiimo, ye bawayeke akasiimo bakolayo kakeyeka na Sekandi. Kitegeeza akasiimo kaba NRM, tekyongera okulaga nti wa NRM. Liragira parliament okubalabirira, naye batakolako buli azaamaanyi ng'aba opposition. Era nze bampa akasiimo ka mulundi ogwo gumu kalumu. Abala tubawa emmotoka buli myaka 5. Kyasookera ku yo okugaba akasiimo ak'olumwe. Musajja limba. Tubagulira n'entebe mu nnyumba, tubasasulira n'abakozi, n'abafumbi b'emmere, n'abasimula mu nnyumba tubasasulira. Getteeke pandiike tosobola kulijjawo. Kakati omuntu bwakugamba nti mpuuga yeewa ssente, omugamba nti olugendo lwagenda ku ssomero lwakumenyera bwereere kugenda ku ssomero. Singa ensi yandifunyemu essanyu. Omanya nti oyo obukulembeze tabukola ki? Nga leader opposition bw'oba otambula, emmotoka yo etambula nga yinzirako fulaga y'eggwanga, ekyo kitiibwa kyaki kya ggwanga. Akati ne bwoba obumudde, gavumenti erina obuvunaanyizibwa okukulabirira. Nandibadde tebakikola naye balina kukikola, naye ebyo byali byakiyita. Oyo empuuga azzeeyo Masaka ku ground ayagala baka bwa parliament. Owa president wadde yeesimbamu bwaganye, nate nga n'obubaka bwa parliament bugenda. Lwaki? Kana tandise kwewozaako ssente ze yabba obukadde 5. Ekintu ekyali ekyangonye bamugamba nti zaayo ssente bwetondere bannayuganda ffe tuddemu tukole. N'agaano zizaayo nga Katikkiro Mayiga ndowooza amugambye tozaayo ssente zisigaze, ne CBS ng'emuzaayo nga tozaayo ssente zisigaze ffe tuweekwana obulango. N'agaana okuzaayo ssente n'azigulamu ekibiina ky'ebyobufuzi. Kati azzeeyo Masaka ku ground awera nti candidate alina okuba wa Nnyendo Mukungu, alina kuba wa DF. Bw'ataba ye alina kuba wa DF. Afa kubba kalulu. Kino ne kibayita okutiisatiisa, intimidation, okuteeka okutya mu bantu. Naye Masaka bimanyi bantu abatatiisibwatiisibwa, otiisatiisa bala naye nga sibe Masaka. Jika ne bw'adde ogenda okufuuka omubaka wa parliament waliwo wa DP n'ojja nga independent ng'ovudde ku CBS n'owangula. Kitegeeza omuntu yenna agenda okujja wagenda kuwangula ate gwe olina mubbi. Toyinza gamba gwe akasiimo akakuba akakuwa lumu, lwaki basooka kuggwa okuwaako olumu? Jolo Ssenyonyi ye banaamusasula, banaamuwadde akasiimo ke. Waliwo omukyala gwe bayitanga Kiiza Winnie, banaamuwadde akasiimo ke, leader of opposition. Waliwo abadde bajja babeera ba leader of opposition, tewali n'omu gwe baali bawadde kasiimo kubanga leader of opposition. N'omu. Era bavayo ne balaga nti no, ffe situweebanga kasiimo nakamu katandikidde ku mpuuga, era kakomye ku ye. Kwa bwe banga tebaweebwanga. Ngaye baakamwa akamala emyezi 5 mu parliament ku leader of opposition namu obukadde 5. Yakamala emyezi 5 ku leader of opposition namu obukadde 5 kasiimo, akagenda bakamuwa kalumu nga bwagambye. Jolo Ssenyonyi emyaka gye 2 kino zigenze kuggwaako. Tanafunayo kasiimo n'akamu, ye banaamuwadde akake. Bo bali abali leader of opposition bo banaabawadde akaabwe. Era akasiimo balinayo ka Sekandi wa NRM ne Kampuuga wa NRM, tugambe nti akasiimo kabaka ba NRM abanjukachuka tabawa kasiimo. Ano bannannyendo Mukungwe bakombye okwerima Mpuuga ye bamufubutudde, bamugenda tagenda batiisatiisa
si baana bato Masaka ndalamu. Gatwolekera akalulu ka protestive vote aka 2026 eno mu Nnyendo Mukungwe Masaka mu Buddu Mpuuga yeewera yasoose n'atugamba bw'ati. Ne bwe siibenze ebutwala ajja kwewa DF mumbeera yonna. Ebyo olwamaze okubyogera tewaayise ennaku n'addamu n'atutegeeza ebigambo bino wammanga. Bw'obanga oli musajja bw'oyagala kwesimba mu kifo ky'endimu yambala ekkooti yo ogireeta oseeko n'ekabuuti oyimire ekitengezo abuulire kikyoleka. Bw'obanga tekumala webigenda kutiya ku mutwe ozimbezimbemu. Osobola okwogera mu bantu bawo n'ogambe nti Mpuuga tasobola gw'osobola. Bw'obanga era olya toweze osabe bajjajjawo bakuwerekereko basenga abo ne bakojjaabo ozimbezimbemu oyogere eri abantu. Osobola n'okulinnya ekizimbe ekiwanvu wano landlord waali n'akikulaga n'okwata eddaala. Wamma jjajja osobola obbamu ekizimbe baseeka eddaala balage wayi bayimiridde. Tweyanziza akkiriza nti agala ekizimbe ekiwanvu ajje alinnyeko. Bw'oba olina ensonga ekweta mu Masaka ojja ogyaliwo eri abataka ezange bazimanyi. Ekyo kikumala. Ekyo kimala okulaga nti ono takyaliko mukisa gwa Katonda. He is now resorting to intimidation. Twagala okukakasa Mathias Mpuuga Nsamba toyina gw'ogenda kutiisatiisa mu kibuga Masaka. Tugenda kukuba akalulu n'enkoona enywe. Empapula genda ozijjeyo weewandiise naye zijjeyo ku lulwo. Bino eby'okutiisatiisa bibaawo ng'omuntu akkiriza nti obukulembeze bumuvudde mu ngalo era ng'akkiriza takyaliko feva ya Katonda era ng'akkiriza nti abantu bamukooye alizootinga ku bino ebikolwa eby'okutiisatiisa. Abaagoberera akalulu k'ekyotero omwaka oguwedde Kasolo bwe yamala okukkiriza nti obukulembeze bumuvudde mu ngalo nti Mpalanyi agenda mukuba akalulu yatandika okutiisatiisa era n'ategeeza nti aneekiika mu kkubo lye eyiye basime. Emirambo gyalabwako mu kalulu ako naye tekyagaana bannakyotera kuba Kasolo kalulu. Kati Mpuuga otandise okutiisatiisa abantu ba Nnyendo Mukungwe naye newe kunaaba kufa ogenda kututta naye nga situkukkiriza genda mu box n'ovaamu. Tosobola kuva mu box. Ku bikolobero bye mutukozeeko tetusobola baleka kugenda nga muyinaalina. Mulina okitegeera nti amaanyi gava mu bantu. Nsonga ki z'oyimiriddeko z'onyonyola bannamasaka nti z'oyimiriddeko? Wali oyimiridde ddi ku fulo ya Parliament gwe yeeyita omuganda ennyo n'onnyonnyola oba n'oyogera ku nsonga eziri mu Bwakabaka bwa Buganda? Wayimirirako ddi emyaka 15 gy'omaze mu Parliament? Wali oyimiridde ddi ku nsonga eziri mu Bwakabaka? Wali oyimiridde ddi obadde ne leader of opposition ng'olina enkizo mu Parliament oyogedde ddi ku nsonga eziri mu Bwakabaka? Abaana ba Buganda babbibwako amataka gaabwe nga muli eyo mulimu kutula ddino mulya ssente. Wali oyogedde ki ku ebyo ebiruma bannayuganda nga ne Masaka wano wennyini amataka gabbibwa? Kati olaba akazannyo katandise okuyinga otandise okutiisatiisa. Muganda wange bino bye tugendamu birala ate bya ddala. Tosobola kuva mu box wane Masaka. Tunatuna tutya mu maaso ga pulezidenti nga Mpuuga owangudde Masaka n'omuti gwo guseddugge. Kuki? Ogwo omuti ogwakula mu weeks 2 nga gugenda kumegambulera wane Masaka wali okirabyeko? Tekisoboka, kizira n'okutta kitta. Diiru ze mukutudde nga muli mu Parliament zimala. Kati mutuuleeko wansi. Toyina nsonga gye wali oyimiriddeko n'emu. Wabula mulimu kutula ddiru na kufuna ssente. Ffenno tubuuliriddwa abantu nga batugamba tuleme kwogerako naye ku misaayi gy'Abaganda baffe egiyiise imwe mutule mu bifo mwe muli tetusobola kusirika.
baganda baffe bafudde nga balwanirira mmwe kutuula mu ntebe ze mulimu. Mwannyinaffe leero aziikibwa e Kasese talina kifo kwe yali yeesimbye, balwanirira mmwe mutuule mu ntebe ze mulimu. Bwe mwatuukayo mwafuuka bannampulira zzibi, mwalemwa okumanya ensonga lwaki Abannayuganda baabeesiga ne babasaamu obwesige ne babalonda mugende mu paalamenti mubakiikirire. Mwakola byammwe. Kati Mpuuga togenda tutiisatiisa. Tuli ready ku kyoyagala okukola kyonna oba kyoyagala otutuusaako. Naye ffe tuli balwanyi, tuli bannankyukakyuka era tukkakasa tulina okukuba akalulu n'enkoona n'enyo. Nze ng'omuntu tegeera ky'otegeeza. Kuba buli kalulu bwe katuuka wano obeera ne control ku magye ne poliisi. Ekyo kimanyikiddwa. Okuggyako akulabye olwaleero ekyo yatakimanyi. Naye ffe abakumanyi tukimanyi akalulu we katuukira obeera n'amaanyi ku magye ne poliisi. Ekyo tukimanyi. Ekyokubiri tukimanyi kati obudde buno wawandiisizza abaana b'amasomero ag'e Masaka n'ag'e Kampala. Sijja kugamenya nja kubanga alumbye institutions ezo, naye tugamanyi. Amasomero gonna g'owandiisizzaamu abaana okujja bakulonde naye olimba. Ekirungi abo abaana bato tujja bbawo obubaka bwabwe embudde obutuufu. Tukimanyi kati nti n'abagenda okubeera ku bokisi nga balondesa wataddeyo dda basajja be byonna tubimanyi. Mpuuga tewali kakodyo k'oyitamu kubba kalulu ke tutamanyi. Tukutadde kaaga. Ffe weetuli. Bye mukozeeko bimala. Buno obwakasajja fuba bwe mwewulira ne mudda mu kututiisatiisa. Tugenda kulaga nti power belong to the people. Tuli maanyi g'abantu, amaanyi g'abantu ge gasalawo obukulembeze obugenda okugakulembera. Si bye ebyensiko bye mwagendamu mu 86 ne banno b'okolera okubakuumira mbuyinza. Nedda ssebo. Okutiisatiisa kubeeko we tukukoma. Naffe tusobola okukutiisatiisa ate situkutya. Kubanga gy'ogenda otutwala naawe gy'ojja okugenda. Oba oyagala oba toyagala naawe ojja kufa. Kati ogenda tutiisatiisa naki? Tugenda mu protest vote 2026. Bw'oba toli NUP enjuyi tulina bbiri, olunyigiriza n'olunyigirizibwa. Olunyigiriza lwe lw'NRM n'obubiina obuzze bugunji bwawo omulina AKDF muova akakuumira gavumenti mbuyinza. Oludda olunyigirizibwa lukulemberwa National Unity Platform era president ye Kyagulanyi. Bw'oba togwa mu NUP oli ku ludda luli otunyigiriza, tolina ky'otugamba. Tolina ky'otugamba. Kati mu Masaka oyitamu nga Mbega. Weekweka bwekweso oyogereyo bbali jangu mu nnyendo wakati okubeewo olukuŋŋaana obyogere. Ensi ebiwulire okugende mu kibuga Masaka wakati. Oli area member of parliament. Genda mu kibuga wakati okubeemu olukuŋŋaana obyogere. Ensi ekutye. Naye ffe tukulinze tosobola kuva mu box. Ate ADF terina weegenda kuwangula wane Masaka. Eno Masaka yankyukakyuka yasalawo dda. Temulina kye mutugamba mukutudde ddiru ezimala. Mpuuga tova mu box. Tova mu box. Bye mutukoze bimala. Ne bw'ona atutiisatiisa, ne bw'ona akola ki ffe tugamba tugenda mu protest vote. Tuwakanya obukulembeze obutafa ku bantu ba wansi. Tuwakanya obukulembeze obw'obuli bw'enguzi obukutula obukutuzi ddiiru nga bannansi abaabulonda bubabonaabona. Bannannyendo mukungu tebakulondaako ogenda kukutula ddiiru ne gavumenti eri mbuyinza. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bana Masaka ndoozi baawudde bannannyendo mukungwe. Eyo Mpuuga bagobye ekinene ekyawanga tebagala kukirabako. Ne bw'anaakota ne bw'anaazina emirundi 10 mu luguudo. National Platform yefuga Masaka. Yefuga Nnyendo Mukungwe era yeyinayo obuwagizi. Bamugambe tava mu box.